biwozi kanyine rugaba kamine rugaba bya rugaba bya ruhanga nomanya ko watankura enjushi madubala nga tufunye ku maliye ga madubala okuba nti yakwatiddwa banene nelira mbulugonya yange manye katuuka ko madubala yakwatiddwa naggalirwa era ebigambo ebimu wano mu Uganda mulimu abantu abefudde ab'ekitalo nti bo teboogerwako kitegedde bulungi nnyo bweyogera ku gundi tatawe yegundi yagira bwati teboogerwako oba kitegeera naye obuzibu nnina ku bantu sometimes abavaayo ne bavuma abantu nga bavumira eri abantu abalala abamu betugoberera tukimanyi bulungi nnyo jjajja abasinga obungi twetaaga okulaba ku nkyukakyuka ngezze nga lwa abantu abalala bakulembera eggwanga ettundu esinga obunene ly'abavubuka jjajja twamukoowa tukimanyi tukyogera lwatu naye sinaze bwe nzija gaati kutandika kuvuma jjajja nammwe mulaga gambo ganene olw'ensonga ekigambo kyengenda okuwemula omuntu kigenda kyusa bukulembeze bwa ggwanga bavubuka bannange kyo mukiyige nze nawo nendowooza egamba nti gavumenti eriko gye tuvuganya aba abamu gye bataagala oba gye tutaagala sijja kwejjamu era eyinza obba enzibu ey'okukyuka n'akapapula okusaba kati okusinga okuba okunene nze kwenkola nkusaba wa Katonda Mukama Katonda gwe yaleeta era gwalituwonya embeera efaanaganako ng'eyo naye gati ze mujja gye muzijja okuvuma okuwemula okuyita omuntu ebigambo ebisinga okuba ebibi nze sikkaanya nabyo bavubuka bannange kyenzijja okubagamba app ya TikTok so gikozesa obubi ne kukola bubi so gikozesa obulungi ne bakoyekola kiwe kutuuse kyo tukiyige ebintu by'okuwomula abantu ogenda mu omula bw'omu ojja kukifeesinga bw'omu tukiyige tukozesa obukodyo obulala okulaba abantu tubeerawo ng'abavubuka n'okutambula Katonda bino ebintu abiraba ajja tuwonya ekibabu n'ebintu by'okuvuma n'okwemula abantu nze sijja kubagira abantu bamu mutuuka n'okulowoozesa abantu nti omuntu gwe tuwagira yabatuma okuvuma abantu ng'abantu abawagira sayidi eringa bwe bagamba kyekibawemuza n'okuvuma abantu bavubuka bannange kyanyo omuvubuka munnange Madubala baamukutte ali mu nkomyo naye abakyali ebweru twebulire tweddeko eri ebintu ebimu okuwemula agagambo n'okuvuma abantu tebigenda kyusa gavumenti ya kuno twesabire nnyo tusabire Katonda abiraba n'embeera mwe tuli ajja tuwonya mukategedde sikkanya n'abantu bawemula abantu ze Sonko